kubaza kugata ku mkutu gwa Life Stories oli live ne Katongole na Jib ebintu binje ebibadde bijanga mbira we bigena maso mu Uganda so tusazewo olwalero tutambuleko mu bitunde byenjawulo tubuze endowooza abantu gye balowooza kukalula kagenze maso kubiwa mu Uganda negatako making sure to subscribing, likinga, era osharinga. Tukoyanza okubera ngo kyagenda maso naffe. Tutambudeko ne tusanga baganda baffe bano twagala obabuuzaako kiki kye balowooza ku kampeyini zagenze maaso okubibwa mu ggwanga lyaffe Uganda. Kulamusiza sebo. Kale sebo. Kye tulowooza akalulu kaffe baakanyaze nnyo. Kye twabadde tusuubira si kye twafunye. Era ky'ova olaba obululu bwe tulonze kati. Tukyatidde n'okugendayo tuli banafu. Akalulu kaffe baakakwatamu. Bintu byetwasuubira mu kalulu. Omuntu gwe twawa akalulu kaffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ate obuwanguzi bwe tebabulangirira. Ekyo kyatumenya nnyo emitima. Kale tuyanze gwe omukulu bw'ati w'asobodde okubeera nga interactinga ne Life Stories TV. So mukama wange ogamba otya se? Ni bulungi. Bigenda bitya? Bubi. Ate lwaki bigenda bubi? Bubi nnyo nnyo nnyo. Yes, sir. Kisinziira ku kye twalonda ne kye tulaba. Batutaddemu amagye. Gaki? Toyinza kwewakana nti tewabbi ate n'osangula emimwa. Sabbye sukaali oli ku mimwa osangula kitegeeza ki? Kye wakoze okimanyi. Batubbye tuli banyiivu naye tukuuma pulezidenti ky'atugamba. Kyetugenderako. Njagala okutegeeza gwe alaba Life Stories nti programu eno ebirowoozo byonna byonna ebiva mu bantu si bya programu eno wabula bya muntu kinnoomu era tukwebaza nnyo okubeera nga okyatulaba. Totya amazima gasigala mazima. Mukama wange sitidde. Amazima gasigala mazima. Akalulu baakatabangudde nnyo nnyo. Kati gwe nga gwe abeera mu Kampala District tumanyi nti olwaleero balonda ba mmeeya aba Kampala. Ki ky'olowooza ku nsonga eyo? Ensonga eyo tukuuma ekintu kimu. Batandise okwebuzaabuza simanyi bagenda bala kimu ku kimu baali bapapaki. Ani yali abagoba? Tweyanzeege omukulu webali kwogerako naffe. Mukama wange ogamba otya sebo? Tewali sebo, ogamba otya sebo? Jendi sebo. Jebaleko sebo. Kale sebo, nawe jebaleko. Soko mbulire, nsonga ki biki byolowooza ku kampeyini ezibadde zikubibwa ennaku zino? Kampeyini tuzirabye zibadde z'amaanyi nnyo, zibaddemu omuliro mungi. Pulezidenti waffe tumulabye ng'akwatibwa we bamuta. Waliwo n'abamu kubamukubira kampeyini bo bali luzira naye tetumanyi akalulu kaabwe bo bagenda kalonda ddi. Saawa zino omukulembeze waffe baamukutte naye tetumanyi kiddako. Tayina yadde kyakulya, tayina yadde ki, naye tetumanyi kiddako. Ffe tulinze kyatugamba ekiddako kubanga okulya kutwalidde. Tweyanzeege. Anjogereko n'omukyalo ono ogamba otya nyabo? Ndiseo. Bitambula bitya? Bitambula bitya? Si bibi. Ki ky'olowooza ku byobufuzi ebigenda mu maaso saawa zino mu ggwanga lyaffe Uganda? Ebyobufuzi nze sibitegeera nnyo kubanga gwe mulundi gwange ogusosolonda. Olina emyaka emu? Abiri. Emyaka abiri. Aha. Kati gwe nga gwe emyaka abiri otandika okulonda ng'olina emyaka 18. Kasoweza emyaka 18 oli eligible oba oli legit okubeera ng'otandika okulonda. Ki ky'olowooza ku kampeyini ezibadde zikubibwa mu ggwanga lyaffe Uganda oba mu bantu bonabona bemuze nga mulonda? Kampeyini abantu bakoze kampeyini buli omu akoze ekyasobodde. Abantu ba information bagifunye. Era buli omu bagenda okulonda nga bamanyi nti ono gwe baagala era gwe balonda naye lwakuba ebyavaamu wana. Ebyavaamu tetwabitegeera. Endowooza y'omukyalo ono gwe tugeddeko naye tweyanze ennyo katwogereko ne muganda waffe ono nkulamusiza sebo. Ese bwenage bwentyo. Bitambula bitya? Obulamu bwe butyo bwe butyo olwakuba nti tebweyagala nnyo naye nga bwendi mpolampola. Lwaki tebweyagala? Ate kaakati gwe tulaba kiri mu ggwanga lya Uganda. Nyinza obba nga sikiraba ky'ova olaba ntambudde okuva eyo nzije nsobole okubeera nga njogerako naawe. Naye nakuza omwezi meka? 2-3. Ye mukama wange. Sito tulonda bakansala. Yesebo. Akati gwe. Leero abiri. Bakansala, lwe tulonda bammeeya baffe. Naye gwe ky'oba omanya kiri ekintu kimu, abantu tebajjumbidde kulonda kuno, omanyi lwaki? Batubba akalulu kano eno, nva mu kukubba wabula okalyaza amaanya. Abantu bonna beekyayi tebakyalina maanyi gagenda kulonda. Babivuddeko ekyo kimu.
mukuru byabakama akulira akakiko k'ebyokulonda ayina ebintu bye byalanga oba yabijjawa naye ngaffe bye twalonda ngaffe abawagizi si byalanga oba nfuna kubanga toyinza kunga amati bajjeko internet bajjeko buli kimu ekikwasaganya ku mitimbagano kyonna kwendo ngamba nti obululu buvudde okuva e 40 poto buvudde kalamojja buvudde gulu mbubutuusa ye yabifunanga atya bamubuuzanga akanula maaso oba nfuna kisegwanga noyetagamu obwenkanyi obuntu obumu bwe buti naye baalangirira kati kyagulanyi bamukwatirewo we bateeka yamajje nabo banyine nyini bali mu fiya bali mu kutya bagamba yi kiki ekigenda maaso mu ggwanga naye abantu tebeekalakasiza lwa nsonga emu tebeekalakasiza lwa nsonga etya ensonga emu bantu bakuumye obukakkamu bo omanyi oyinza okubeerawo n'ofuna ekiyongobero ku mutima nokka ddala ddala banzibye batya n'ofuna ekiyongobero nga waayi kambe buli omu yalwala ng'ovanga ku pulezidenti awangula neebulayo n'omu ajaganya naga nti nze gwalalala tuwangudde neebulayo n'ogu ajaganya naye kale eggwanga bweritya omuseveni alekewo obutesi teeka agambe nti kikyali kulonda nkugyewo nze nfuga paka lwendikola ki lwendikoowa naye wabanga akyagala demokulasi tulonde ategeka akalulu k'amazima n'obwenkanyi oba sikyo kuba kati ye munnanga engeri gyagenda mu nsiko n'alwana ffe tetugenda kubeera nga tetudda mu nsiko eyo tulwana wabula tujja kulwana mu mpolampola paka nga tutuuse ku ngule nga tujambadde mu nsi ensuubize tweyanze nyo tweyanze gesebo okwogerako ne life stories YouTube channel. Well, tugenda kubeera nga twogera ne bakama baffe abali eno ogambo tya sebo ogambo tya mukama bitambula bitya sebo ha bitambula bubi okuva ku lunaku luli lwenyini lwenyini lwetwasuula akalulu olunaku lwe baalangirira omukulembeze waffe nga abbiddwa tuli banakuwavu nnyo kyetusaba ono akulira akakiiko k'ebyokulonda twagala veya tutangaze Museveni ani amulonda ekiro baatulambika sawa 10 zetukoma okusuula akalulu naye ye batulaga nti obudde bw'ekiro atukuba nnyo akalulu twagala akulira akakiiko k'ebyokulonda aveyo atutangazeemu tumanye Museveni pasenti gyeyo yonna 5.8 biki yagijjawa ate ekirala twagala ate omukulembeze waffe atulangirire ekiddako kyatugamba kyetugenda okukola ffe tuli weeringe tumulinze lwe bali muta lwonna tuli mabegawo kyatugamba tugenda muyirawo mubi tweyanzanyo tweyanze gesebo weebale kwogerako naffe nga woolaba abantu ab'enjawulo balina ebirowoozo eby'enjawulo ku situation egenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda njagala okweyogerako n'omukama wange ali wano sebo gambo otya sigamba mukama wange bitambula bitya kugambye ebintu bibinze kuva we twalunda omusujja gunnuma afuna n'ekitengo sikyebaka lwaki tokyebaka olwakalu kanke na kyagulanyi kati njagala ombulire gwe ng'ebyokulonda ebiri mu ggwanga lyattu Uganda obiraba otya ebyokulonda byekubidde sayidi emu Museveni twamuwa akalulu ngaffe ntunuzaamu kamera Museveni twamuwa akalulu n'akeewa nze akagwenakawamumanyi ate n'ebitundu bye yawangulirako si bituufu twali mu bitundu 80% nga anaena kufuna 2 n'obutawiira njagala kubuuza bululu yabujjawa tweyanzanyo tweyanzege njagala okutegeeza nti ku programu eno ebirowoozo byonna by'obubeera ng'olabye ku programu eno bagala okutegeeza nti si bya programu eno wabula muntu kinnoomu yenayena abeera ayogedde tukwebaza okubeera nga okyekumidde ku life stories tutambuddeko mu bantu ab'enjawulo okubeera nga tulaba ki kye balowooza biki ebibeera bigenda mu maaso twagala okutegeeza making sure nti osubscribinge likinga sharinga okommentinge tubulire ki kyolowooza tubeere nga obubaka tubutuusa bitambula bitye mpolampola nga womanyi tuli mu campaign campaign ozisanze otya nyabo campaign kale zibaddemu n'obuzibuzibu n'ebirungi n'ebibi so kakati campaign zino buli omu asobodde olonda gwayagala naye abamu tetuli mumativu kululu kikyotegeeza nti toli mumativu nyawo obutaba abamativu like abamu emikutu baagisalako tetulina ebitutegerera nsonga zitambudde zitya naye essanyu lyenfunyemu ti abaana batereka obutambi bwabwe batereka ripoots zaabwe tuzifunye kati tetunamanya tugudda by the way mwatulaze president ffe gwe gago mwasazeewo nti yoyo agenda otukulembera ffe kasita tuyisa obulungi tetulina ttabu naye ate opponenti we bambi ali mu bulume kale nga tuvuddeyo eyo njagala ombulire kikyolowooza ku bibadde bigenda mu maaso
kubaka tumanyo lwaero waluwa kalulu wakagendo bela ngakasuri waka meya wa wa Kampala jukira tu kawala yemu kubitunde bili mkampala so chicho looza kuba kuba meya wano asokera dala Lord Elias Lukwago na bila na gaise mpala ragadi ngamanyidu angumu yimbi nabalala nse wemba ndaba Elias Lukwago ainzo kwa sagani chintu kubanga abaire dewa abantu abarani lide ababoda abali kungudo abobu container asobodo babere rao so wemba ndaba Elias Lukwago asobodo kukula chi uturani lida ka echo kugeza enyumba yona webanga teri mu mwami ebere yaga yaga so we muba mu mwami asobola kukangula kudobozi so choyogeza kotegeza nteri asiru kwako ye mwami wafe chengeza kotegeza bambi mukamwe siri wa wa kibina che na ye we mbanda ba asobola kukangula kudobozi sebo nkula msiza sebo ale sebo ogambo te sebo ya tuli sebo Kati omulamu wako afe kugamba nti ebyobufuzi gw'obiraba otya mu Uganda ebyobufuzi ebyobufuzi ndaba ebyobufuzi biri mu kyekubiira okitegeera mukama akati aba NRM baba aba people power kuba omulundi guno olaba abavubuka bonna baavaayo edda abavubuka baali bakola ki nga balina endagamuntu naye nga tebaagala kulonda naye omulundi guno baade bakoye NRM abubuka bonaona ne bestwa ne bagenda okola ki okulonda ate katwe bagenze okulonda aye bye balonze byabaka masibye sibye yakoze ki sibye yalanze njagala okutegeeza gwa mulayi wa program eno bine birowoozo sibya ffe bya muntu kinnomu so nga olidde omukulu kyayogedde kyekyo kambuze ku muganda wa fona ali wano ogambo tese kitamulabite birungi Chicho lowoza kalulu akagenze maso. By the way, tuli mu Kampala olwaliro kulonda. Tutunulira omusajja gwe bayita Lord Elias Lukwago na bila na gaise mpala then nabalala. Bichi byolowoza ku bantu abo. Sibategedde. Elias Lukwago yesimbye okuba meya wa Kampala. So, chicho lowoza ku bantu abesimbye ku post yeyo. Abasa bafude ko nena afude ko cha M7. Mkama chicho lowoza gwenga gwe. Ha? Yatubia ba people power. Batu bia kalulu. Kwa baso mio bululu nga nane ndaba. Nga bobi ya aliwa gulu. Ate ninkeida. Sevi natenga la liyo. Sabi tegete. Sabi tegete ulo. Sabi tegete ulo. Pale, njaga lo kutegeza nti. Tukena batu, tuke na nomu mpola mpola. Tulabe ensonga buzi tambula. Kanbuze kumganda wafuna yamba desa pule. Che chiri kumganda? Ndiyo kiri ya. Babi koze vagana ndabia mukama joga. Mujoga basa jamwe. Mujoga chimala mwatu bie mujoga wachoga manti bakubie nkugambye nateka mu sente zange nawe nengenda nunde magere atene mpulira nti ne magere batu wangulide yo mujoga nchida mu mujoga ebirozo omwami yonga omulide ebirozo byebyo njagala kogerako ne muganda wango na tude mu kasonda mbulire chichaloza nkomango gambo tese ikiria chachiyo te wali muganda wange chicholoza ko politics wa Uganda ngereja gwenga gwe ebintu obirabotya politics wa Uganda no nze chene unya chiri chimu kubanga akalunze na ka following abulungi nyo atenze ndi nange wa social media nga namo graphics tv yange ekintu kineno ki following nze kubanga tosobola kuba very bya baka mano gamba kukakada kamuja shakali mu Kampala Central ngovude kufa bali eno wabweru wa Kampala Central jimbu Bobi Wine yafuna mtwala 3 mu Kampala namba ngojeko kugamba nti Kampala Central musebe nafu ni mtu alo 10 nenga ataba lunza batani nga palinga mu bukade nga busatu e Kampala usegera akaluka president kokali kokali rigi konga kokali kabe bakuwa just tu asirika busiri sinti omukulembeze nti nga ya ine migaya migemera wala yesi ga yamanyi buli kimu kya mundu neka nena ka kana kalulu aha alikuwa no mukulembeze wafa alikuwa usale sichi wabula kana kalulu kaba meya ko ateko Nabira nagai ne Elias Lukwago. Lwakuba abantu bonga bo bakyagala Elias Lukwago. Naye ate ffe ngaffe abantu twalwadde kirwadde ntimbu. Twalwadde kirwadde ambulera ate nga kivumulwa kulangirira oyo ambulera aba yeesimbye ogwo tuba tulonze. Kye kirwadde kye tuyina kati twagala kyusa obufuzi. Obufuzi twagala bukyukira ddala okuva waggulu mpaka wansi wadde Museveni yalemeddeko.
Nera chemanyi au saresti yonawe gwera swage gena kudda. Mukama wange ngawo ulide atulaba njagala kujukiza bine birowozo sibya program eno abula tutukira omuntu oyo nabanga awendowoza ye chichalowoza ngenda kugera ne muganda wange nkula musiza sebo kale sebo ngende sanse nyo kubiranga ndina mwe wabula kubya obufuzi ebyobufuzi byandi badde katamuyogera kona nyo kubange kisokera dala Museveni tebakya mulonda yeronda byalangirira byalangirira byamukama byalangirira bibyenga ye Museveni byabera ya muwadde Museveni byamuwa byalangirira byalangirira byamukama Museveni yabimuwa banga tulonda betulonze sibe balangirira balangirira balala kati gwenga gwe mo ndaba yo ebintu bino byali bade bikolebwa batya ebintu bino tukirekano kireka kubanga biwangu kale mukama wanga atoyanza toyanzege mwena mwena okugera ko nafe tuli wanone ne muganda wa fete tusola gena ale tukede ko naye sebo bambita sesamba Robert sesamba Robert bitambula bitese echo bulukino Tadani kwa kulonda bili gumu. Nemba densa wanganzi sensa balobati. Nsaba chuka chuka. Ngo muntu, sibi abufuzi, sibi achi. Nanga abantu bo nabe tuzadde na abana bo. Nyine miaka asatu mmonana. Embera sanzewe mbereji. Ne sibi amirimo. Noe mirimo tujina abaina na wataina tebakulachi. Tebaina. Ne prosesi abana. Baga lakula kumukulembezo mochi. Mupia kati akaluwa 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 mukatambula kaba president koba akatubye nzenganze nzikiriza batubye kwa silabanga ko sigeranga ko mu box kukwata mumbu nongera kukatwala ne obululu obujanga bunjo obo sibusobola fitwa twala ntulonde omukulembeze kwe twagala kale atoyanza nyo toyanzege mukulu sesamba toyanza kinyo njagala okutegeeza nti tuli wano ekawala we tutambulidde olwaleero tufuna ebirowoozo by'abantu ab'enjawulo kikye balowooza ku nkulaakulana gye baagala oba ku bukulembeze baagala owa Uganda nkula musiza sebo kale sebo gye baliko sebo kale sebo bitambula bitya mpola mpola tugezaako ebyobufuzi mu Uganda n'engeri akalulu gye kakubibwamu kikyo kirowoozaako akalulu kano tekaali ka bwenkanya lwaki olowooza nti tekaali ka bwenkanya akalulu kaalimu vulogo mungi akalulu kabibwa Kyagulanyi yali ku gundi ya 65% kwegamba kiraga nti ebyali ebibye bye byakyusibwa ne bidde wakaguda tukweyanza kwakyatulaba njagala otegere nti ebirowoozo bye tufuna ku baganda baffe bano sibya program eno wabula bya muntu kinnoomu buli omu awa endowooza yenga ebintu gyabirabamu nkula musiza sebo bigenda bica taata mpola gugamba kisebo mpola mukama wange ensonga ozirabe otya ezigenda mu maaso mu ggwanga sawa zino ez'ebyobufuzi ensonga z'ebyobufuzi mbiraba tebitambula bulungi lwaki olowooza tebitambula bulungi saidi emu zirina okunyigirizibwa olwo saidi ezisika eziri mu bukulembeze ziraga nti zo ze super power fabajjanga fabeeyiyo obweyiya tukubwa tunyigirizibwa piki zaffe bazikwata kwegamba tutambulira mu mbeera ya bulumi tuli mu struggle tetulina mirembe giri awo esewu kama tweyanzege omukulu bwati wasobodo tubuulira ku mbeera egenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda njagala okwogerako ne muganda wange ono ali wano sebo ogamba otya sebo tewali sebo jako kale sebo ensonga ezigenda mu ggwanga lyatu Uganda ozogerako otya ensonga nze we natunuulira mu kampeyini zizino ekisooka baanyigiriza nnyo abali ku ludda olwa opposition nga engeri gye walabamu okusingira ddala na Robert Kyagulanyi Ssentamu kampeyini ze zonna zaalimu okulemesebwa bagenda mu bitundu babakuba tiyagaasi nafuka tiyagaasi abaana be yafiirwa ndowooza naye wabalaba yafiirwa abaana bayitirivu abasinga kati ne kusayaka kati era bakyali mu makomera kugamba kampeyini eragira ddala nti akalulu tekaali ka mazima na bwenkanya ng'ovudde ku kampeyini okulonda okwagenda mu maaso nga ekitongole kya Electoral Commission kye kyakusemba mu butuufu bwakyo
ensonge no jogera coach engere ebyobufuzi oba okulonda engere je kwakwatibwamu okulonda kuno engere je kwakwatibwamu nako results engere zije zatukamu ewu ludawa ekyambogo bali kyambogo basomanga percentage songe mabegeri bali tanga results nga balagira ddala omuwendo nga bakuwe kitufu ki ekiba kivudde mu kitundu ku buli polling station ne ku sign bali tanga percentage ya buli district nga district sezimu bazi compilinze bamaze zigatagatta ebyalema n'abantu okukola ki okutegeera ekiraga nti akalulu kano kali kakwatemu kwagala okweyanza gwe atulaba sawa zino tugenda banga tuogerako n'omukyala amanyiddwa nga mukyala Nampeera. Mukyala Nampeera bigenda bitya nyabo mama nyabo ebyakalulu sebo kansala Nampeera lukira kansala w'ekitundu kino nakomyewo katebe nali wa DP naye byazitowa kati mukuzitowa ekiri ku St. Andrew kubba kalulu obukonga buno bwe bajjayo obulonda abatali bannanyini bo kati bwe balondesa tusaba electoral commission mukulu kato e Kasubi bakwase e St. Andrew bagigale geti budya baitegereza abantu abayingira mu St. Andrew okuyingira babatayira Nampeera sikomawo tweyanza ne tweyanze twagala okwogerako ne mukyala Nampeera engeri campaign gezagenda mu wali ozira wotya campaign nzibu nnyo kansala Nampeera nkoze byenkoze bayina tuwo obuzindalo tunyonyola abantu byetukoze n'ebigambo ebituvaamu babisiime tebatuwa chance eyo campaign nzibu nnyo bifu bya kiyaye kale ate nyabo mukyala Nampeera okulonda wakulaba otya engeri gye kwakwatibwamu ekitongole kya electoral commission owa yanti kali ka scientific kali ka scientific tweyanze ke njagala okutegeeza nti tugenda kwogerako n'omwami ono nkula museza tata kale tata bigenda bita tata bitatenkanya sebo muli mutya sebo mpola ensonga zino za kampeini n'ebyokulonda birabo otya gwe nga gwe nga nze omu bw'ati ebya kampeini tebibadde byangu era tokulonda kwaffe kulinga okutatunyumidde bulungi nga twali tukisuubira lwaki olowooza nti okulonda okwagenda maaso tekukunyumidde oba tekubanyumidde gwe nga gwe anti olw'ensonga nti abakulembeze be twalonda abamu nga tebafuuka ekyo kye twali tubasuubiramu ensonga lwaki tetwanyumirwa kulonda lwaki olowooza abakulembeze be mwalonda tebafuuka nsonga eyo gye mwali mwetaaga bafuuke batufutyanka nnyo fe abalonzi ensonga lwaki tetwanyumiddwa akalulu kaffe kano nga twali tukisuubidde tweyanze nyo tweyanzeege tusobodde okwogerako n'abantu ab'enjawulo tata waffe atuwadde ebintu eby'enjawulo n'ayogera naffe kikyalowooza ku by'okulonda ebigenda maaso oba obululu engeri gye bwakwatibwamu mu ggwanga lyatu Uganda njagala okutegeeza nti weebale tufollowinga weebale tukubeera nga otulikinga naye making sure nti osharinga vidiyo eno etambule buli wamu weyina okutambula njagala okutegeeza nti tweyanza obuwagizi bwotuwa bwonna bwonna mu kitundu kyonna kyonna gy'oli make sure nti olikinga subscribinga sharinga likinga life stories YouTube channel.